Bannayuganda ab'omuwendo twebaza omutonzi olw'okubanga asobodde okubakuuma nakati nga kyasimukaga obulamu. Engeri ya Jimmy nga bulijjo mbaleetedde toyi yaffe eno nayo tugitunuulye tugirabe. Buli kizibu ki bisanga ngu toyireti zaffe nga ziganya fulashinga. Toyireti ya button ya pressing onyeganyege ne flashinga amazzi mugiraba bulungi. Yasuwa ceramics tuyitule bulungi munda yiiyo nga bwefaanana nga bulijjo era siba mbanyonnyola nti kano kamulaba kano eno valve eyingiza amazzi, eno ya down inlet eyingiriza amazzi wansi. Galaba eno wansi eyingiriza amazzi wansi egayingiriza ne gayingira munda mu cistern. Kino ekibeeramu amazzi bakiyita cistern tank ekya toilet. Then eno bulijjo gye tuyita siphon yaffe gy'oyinza okupulesinga ne flashinga amazzi oba naye ekwata amazzi n'egaweza, olumala okugaweza osobola okugiflashinga n'etwalawo wastes oba n'etwalawo obubi bw'oba okoze mu toilet yaffe eno. Eyingiriza amazzi wansi, kambalegeyo wansi weyingiriza amazzi. Mulabayo bulungi wawano weyingiriza amazzi gava eno ku taapu ka angle valve kaffe kano aka angle valve akasiba amazzi nkesi oyagala kukola repair yonna okasiba busibi n'okola repair ku toilet yaffe. Twali tugenda mu datiki ate onoonye biki just ogasiba busibi wano eno mazzi. Omugaso gwa angle valve gwe guno, osobola okugasiba oba osobola okuconnectinga ewantu wonna nga osobola okasiba n'okola repairs zo bw'ekyo ekintu kyoyagala okukola repair kyokka nga kimu kyokka. Naye wabeerawo main valves nga oba ogisibye wonna ekigo kyonna oba okisibye amazzi, naye eno oba osiba katoyo yokka n'ogikolako repair. Naye kati amazzi bwe gati bwe gajja ngajja then gayingira eno ya down inlet ball valve era bwe gayingira gatuukira muno munda mu ball valve ne gayingira eno siphon ne gakwata ne gasobola okuwera then kasa gawera buno bu button buno eno yakuyambako flashinga amazzi omaze okukola omulimu gwo. Ate no button tubutunuulira akamu kabeera ka rhino oba akamu oba nga ofusika flashinga amazzi matono then akalala ka flashinga amazzi mangi. Naye ate weewaawo osobola obuflashinga bwonna amazzi ne gaflashinga ne gajja nga mangi ate ne gagirako high pressure ey'amaanyi. Kakati era tulaba kano okusobola okukapulesinga okulaga amazzi ne gagenda oba agenda amazzi matono ne kano okaflashinga amazzi gagenda nga mangi. Kalabe bulungi gafiiringa kiraga nti gafiiringa bulungi noza mugalayo gayingira mugalaba very fine n'okutukula bulungi twazikuuta sometime back. Kakati otuvudde ku ekyo tulina button zaffe zino eno mulaba eno ye cistern cover bwetyo bwe bifaanana cistern cover bwetyo bwe bifaanana cistern cover mugiraba bulungi. Zino button zaffe zino eno z'opulesinga eno oba nga ofuse oflashinga oba nga okoze gira emirimu eminene kano oflashinga weewaawo osobola oziflashinga zonna. Muziraba kasonyiga kapesa keeno kano akeenyiga kasonyiga aka side eno kano keenyiga weewaawo ate bonna osobola okubunyiga bwonna. Ate ebiseera ebisinga lwaki ojja n'opulesinga buno bupensa buba bukolaga butambula n'ebiseera ebisinga tebuflashinga mazzi. Ebiseera ebisinga buno eno bu button buno eno ebiseera ebisinga bumanyi okuta munda ne butta oba era ne buyingira munda kaŋŋamye nti ne bunaaba bumanyi okunaaba ne buba nga tosobola kuflashinga amazzi go bulungi oba nga omaze okukola emirimu egyo. Ate olwo obuseera bubeera ate nga buwanvu toyina neba nga ekola constant flow kitegeeza buno otayiminga oba osetinga busetingi ne busobola okukola omulimu gwo. Omugaso gwa kano kayambako okuteeka level olwa kano kanobu akaflashinga buno eno osetinga busetingi kano osetera akasetingi kano osetera akasetingi
n'okateeka ku level oyagala ebe ng'epuleesinga. Bwe kaba kawanvu nnyo bw'ogituuzaako ku lino waggulu n'ogituuzaako ebeera egenda kukola constant flow. Kati mubulaba buno eno buwanvu, obubeera nga buwanvu nga tobuseetinze n'obuteekako bw'oti, bw'obuteekako eba egenda kukola constant flow, kye bayita ne bagamba nti no toilet ekola constant flow, oba amazzi gayita mu toilet automatically nga tafulashinze. Kakati ate waliwo kirala ate bw'obusala ennyo oba n'obukendeeza ennyo, so ebisingira si osobola okupuleesinga naye nga amazzi tegafulashinga. Kiba kitegeeza nno bubeera bumpi nnyo, kati oba olina okubuwanvuyaako nga busobola okukola omulimu obulungi. Ndowooza munfuna bulungi. Kati buno eno buba buviirako obuzibu, so ebisinga obukendeezaako, kati ndi mukakendeezaako, kendeezaako ne kanywera bulungi, ne kano n'okakendeezaako ne kanywera bulungi, so kati ogenda okukatuuzaako kuli eri ku siphon, kaba kasobola kufula, kaba kasobola okukapuleesinga eno wabweru ne kaba kasobola okufulashinga amazzi go bulungi. Kati olaba buno buli balanced, oba bubalansinga. So bwe nga bubalansinga bulungi kikuyambako okufulashinga amazzi waves ziri ne zitambula oba ne zigenda right, oba ne zitambula bulungi ne zigenda paka gye zirina okulaga. So buno bubeerako obuzibu. So ebisinga obulina okububalansinga nomakinga sure nti si buwanvu nnyo ate si bumpi nnyo. Oba ng'otuuzizaako system yo n'ogikwata bulungi eno, tubula nga omaze obubalansinga, jjukira butuulako kuli eri nga bw'omulaba. Kasi obubalansi obulungi ogituuzaako bulungi, giraba eyange tegirina kyekoze, olaba ogituuzaako bulungi n'enywerako bulungi. Omala okunywezaako bulungi tekoze constant flow. Kakati wano bw'osobola okugipuleesinga, mulaba ngipuleesinga n'egipuleesinga, omala okugipuleesinga automatically eba erina okufulashinga, kubanga obeera otayimize bulungi oba obalansize bulungi buli bunobu oba pressing button oba opuleesinze bulungi oba osetinze bulungi, osobola okutagetinga ku siphon neba nga sobola fulashinga bulungi amazzi. Yes, weewaawo buno babutundayo waliwo flashing buttons basobola zitunda in spares, oba ng'okaagadde ogenda kadwera ne bakakuwa, obaamu size ezo entono n'ennene, so oba osobola okugenda ne bakakuwa n'ojja n'okalipuleesinga in case nga kanaabye oba nga tekakyasobola kufulashinga bulungi. Okufulashinga bulungi toilet naye n'oba nga okoze mulimu oba tegisobola kusigalawo gye bagirina okugenda bugenzi. Yes, mwebale nnyo okumpuliriza bannayuganda. Sigadde ze Engineer Jimmy Pulambawo, kambangalize olunaku olulungi ne byonna Omutonzi abakomere. Don't forget to subscribe on my YouTube channel. Do me a favor, subscribe banange. Sinna nnyo kyenfuna mu kino naye kye nnyinza okufunamu nga yeggwe omaze okusubscribinga on my YouTube channel. Mwebale nnyo, mwebale ddala. Mukama abankomere. Bye bye.